It has taken a long time and a long struggle of Tugano to Korachi. Look at Makatuna, Tura, and Arita Chaburani. Not to my man against you. Sarbora, everyone, and the other one, or so in every swan, that is all Korachi, Fuguka. Chaburani, I tell you, to Yamako. Kakati to myself, Santa Zamitiana. I tell you, Tamu, my own Yayonga, every Tacha, and Yamaroka. Ani abaruka, akaba shingo kuzoka nyabino, baba wakulonga zebe, mwazo kulonga, nebatuke, mwabanjwa wa mabricho, mwela wamu, bani mwabaronga mamu, nebatandika, okumazo kanyoko, mwabaronze, mwilivawele za babatu, nemuna kore nsobi, mwa garoktu wa government, etemu mseveni, okutuwa la mitiana, namwe tukia patu wala. Tetuja kuwela, senga vute munga kozechi. Zende presidenti wei mtambaleyo. Nena wane mitiana uwaba huku soka nyanzija. Nange menari nzija mungu kuwembeze. Amanya agensivo gava mitiana wane. Mungu zoono, mungamono kamwebaze. Yakula mela timu, neja nebi dongo, neja na amani, nebache mutambala wali, netufunga no mwale, omuchi, omulabe. Nange nezi joru vanyi mamunu, netuko wabani abakoma, netuko wabani, nebani. Baye ya wako lorulu kwe kweche, okuta muno, chivafuna amani agachi, agenja ulo. Batutia, bobu tenganga, chivakola, bagena kufuna mungwe. I'm going to go to the house.
kuwani ilachi wanga. Mshamba ndayagala mbenye kachabatu mga wazake. Nayo jetulio msa jolo, abate komisyona, amu frustrating. Naka foke vamu wateruno, elai nite, umutima umuwi speaker, naka rinyamuchi engele. Msa jolo, alimu kochi ya waza wazako, engamo. Omusajja ali ku lutalo ng'alwana ate n'omubyalo muliko mu musoganya n'omwana emitiyana mwagala ate aveeyo eri ku lutabaalo luli azze eno mipiira kimanya gy'amasaza kimanya gy'abyalo ng'eri musomenya akola ki alina alina katuli mu kampeeni ya kusimba binnya mu bitooke bitooke mu binnya yandibadde ono naali wano mu mbuzi embuzi zino nnungi naye tezijja kutwala Museveni. Era tuzisambe tusanyuke olutalo olutwala zaagoolo mundu musinga gwaffe gulinga gwa Putin gwatadde ku Ukraine. Kakati ogenda kw'omuzinga gwa Putin mukukumamu ekiraka ate abeera eno kimanya amutwala kimanya amukola ki omusinga wange ne parliamentary caucus nina program bagiyita kyoto ky'ababaka ngenda gireeta mu buli constituency ya Buganda. Bwe namalira okutambula Buganda nga buli mubaka ow'ensonga anywedde nga buli mubaka ow'ensonga akoze eki anywedde n'olwekyo abaagala okuleetawo ebyo mwetegeke tutya ate ne pulezidenti tutya n'abalopayo era bwaba wano ngenda bakolako olugambo kinsanze eno mulimu mwekwerumaluma tujeyo ne pate yonna tusoke twakangafulemu embooko temweyisaayisa bino ebyatwiga waliwo abaana nga tetumanyi gye bali waliwo abaana nga baafiira mu luki mu lutalo fe wetuli n'omusala tukola ki tufula lwaki tuyambate olukwe naye nazze ku mupiira naye waliwo ekinsanyudde nensanga mukulu nsanyuse kimwerimate njagaliza okuwangula naye nagenda okulaba neyafunire omujozi ogwa yeroyero nabamuzinga ebawangude yo yabendi benzize wano saako najja kukunkolamu omulimu kimu eryera yeroyero nange njigulire kikaki jaze yareki omutalaokanomutyabenti batemamate bulungi bayeroyero akugekawate ekisirale nemutawangula atenamasosa okuteba. Noche mende ni mushanyusu. Sipate ya usalama ni ekozeti. Nena mo kwa ingiliza. Nena kwa kulia ya jase. Next week. Sinari. Zakati ya kajikolechi. Chakalo kusa mama anyi. Aba kuendeze. Aba elitu na ba enyepi. Okutuza emo buyinza. Chika kuwa kumili mje mkweze mchi. Emirunji. Kumili mtendela. Speaker. Kati Kampala nze ssekalondoozi wa paalamenti yabapa ssente z'omuwonsolo nze ssente wa public finance public accounts committee eya Uganda era nze nondoola ssente omuwomuki w'omusolo mukikozese bulungi abantu bafuge bulungi akatono tukakozese mazima n'obuki n'obwenkanya abantu bajja kutubeererawo mebaza okuwagira national unity platform. Mwebaza okuwagira honarebo Kyagulanyi Ssentamu. Mwebaza okuwagira honarebo Zaake. Mwebaza okuwagira Joyce Bagala. Mwebaza okuwagira Meya Mukambwe. Era nze mwebaza n'okulonda gavana wa wano. Mutegete era mugambe mwange abaddeko wano. Ate nze wano katumba mbaka paalamenti. Nze enda wamu mu kitundu kino nja kumuyita twogereko naye kisobola kusala gwakala nga siwulidde gwakaki nja kuyita mwogereko naye banange mira ate nzire mbaloopere agambe mbwe twayogedde naye teyabikoze ki teyabigendeddeko n'ekyo njagala kwatula naye mu byonna Ssaabasajja Kabaka naye kyali mu lubiri alamula era naye abaagala yaki yansoso.
Mutlaka bakıyorum.